Yes, nkwaniriza kati kano gwe na following Fad TV nenkwebaza anegamba nti ekyamazima kyo wakola kyamaanyi okubanga wasubscribing anonyiga kale. Pastor Bugingo Ayogedde okubanga yeegaana ebifaananyi ebitambuzibwa ku social media. Abimu ku ebyo ennyumba gye bagamba nti yagizimba mu Amerika eyo era mbu yagulayo ennyumba ennene enzibu. Jjukira omwezi ogwedde omwezi ogwokuna waliwo ekifaananyi kyali kitambuzibwa ku social media kiraga oguzimbe gali kwoleka oguzimbe ogunene. Pastor Bugingo yagwegaanyi n'agamba bani bana abasiba kwaliwo omukyala yalabikira mu katambi ng'ayogera ku kizimbe ekyo ng'agamba nti Pastor Bugingo nti esente z'okuzimba Pentagoni yazigula mu kizimbe ekyo. Wabula ekinewuunyisa Pastor Bugingo ebizimbe yakagula bimeka kuba bagamba nti ne mu Uganda wali saidi zaali ku Hima Road bagamba mbu enansana yagulayo ekizimbe ekinene gali kwoleka era nga ekizimbe ekyo yakigula biliyoni namba. Kakati ate n'ennyumba Yiino ate wali ekifaananyi ekifulumya eky'ennyumba eyo gy'olengera mu kifaananyi nga bagamba nti ennyumba eyo yagigula mu Amerika era mbu essaawa yona agenda kuba abomba alekere mu Amerika. Bintabuddemuko binkonfuzinzeemuko ekizimbe nansana ekizimbe mu Amerika ekizimbe nno ekinene gali kwoleka n'ennyumba eno bifaananyi ebitambuzibwa ku mitimbagano egya social media. Ekizimbe ky'ennansana kyo sikirabangako naye nga kiri ku Hima Road. Ekizimbe ekyo kyabapangisa era bakipangisa. Mu Amerika ekizimbe ate ekiri omukazi kye yalaga omukazi ali mu Amerika eyo yavaayo ng'ayogera ku kizimbe ekyo kyagamba nti Pastor Bugingo yakigula mu Amerika era nti no kiringa hotel mbu bapangisako nopangisako ziringa apartments. Kizimbe ekinene n'ekyamazima simanyi oba kya Pastor Bugingo kiri ekizimbe nange niraba kinene nnyo ekyamazima. Pastor Bugingo yeegaanye ekifaananyi eky'ennyumba ekitambuzibwa abagamba nti no Pastor Bugingo ennyumba y'e Namayumba yali gitunda n'ayolekera mu ggwanga erya Amerika oconcentrating eyo n'okubanga abeerere kwegamba alubeerera permanent kubanga abasinga bagamba nti Pastor Bugingo yandibambu ali mu nteekateeka ayolekera mu ggwanga erya Amerika mu nnyumba eyo gye yakola ki gye yagula wabula nga sigamba nti agenda kubeerayo temporary wabula permanent ng'agenda kubeerayo lubeerera mpaka eyo mu ggwanga erya Amerika. Muneegema oli agatambula akadde kano ku mitimbagano gya social media naye ng'ekifaananyi ky'ekizimbe baaba naye kyankuba enkyuka. Omukazi sebo yali omukazi yakifulumya munnayuganda ali mu Amerika eyo era n'agamba nti Pastor Bugingo nti abo bonna n'abasubira esente za Pentagon simala kuzimba Pentagon mu esente ezo yazigula mu kizimbe lwakuba n'ekifaananyi ky'ennyumba kino kintabudde ekifaananyi ky'ennyumba. Ani oyo alondola Pastor Bugingo ayabya ebintu bye yagula mu Amerika eyo wabweru w'eggwanga? Ani oyo ani alinkinga ebyama bya Pastor Bugingo? Ani abeetera okubanga birinkinga ye birinkinga bituufu oba just byafwafwa? Kwangezako kubanga anoonyereza ndabe ekizimbe ekiddala kituufu kya Pastor Bugingo kubanga kya Pastor Bugingo kuba ekyamazima ndabe ekizimbe ekinene lwakuba sebe endiga zisonda essente naye nga ndaba kinene. Nja kuweta ekifaananyi ky'ekizimbe ekyo n'omukyalo oyo eyabadde ayogera ku kizimbe ekyo nja mubaleetera ku Fad TV just following awo subscribing onyige kale. Omukyalo oyo yafulumiza ekifaananyi ky'ekizimbe ekyo ekizimbe kinene gali kwoleka akati n'ekinyumba kifulumye gye bagamba nti Pastor Bugingo yagigula. Jjukira omwaka ogwedde ogwa 2024 mawulire gatambula galaga nti Suzan Makula yali lubuto ebiseera era nga bagamba bagenda azalire mu Amerika wabula ndowooza olubuto lwa Makula nolwo lwakola ki lwamaana ne luvaamu mwaka guwedde ndowooza nga mu April omwaka ogwedde ogwa 2024 ndowooza nga mu April information yafuluma eraga nti Makula agenda kuba alinnya ennyonyi agenda azalire mu Amerika. Ebiseera bye yali lubuto ne bambi nga omanyi embuto za Makula ezisinga zivaamu buvi embuto bambi ezisinga zivaamu buvi Katonda muyambe asobola okuba nga azaala naye nga kw'okuzaalako ekyamazimako akukyagaanye. Pastor Bugingo omwana amwagala naye omwana ye baaba omwana akiyagaanidde ddala nga gyenkomeza akyagaanidde ddala nga gyenkomeza. Naye nga kinyinza okubasaba kiri kimu kyokka kyakunfollowinga just munfollowinga ate musubscribinga munyige kade ebirala mubindekere kubanga eno bagiyita batya kubanga eno bagiyita Fad TV updates mba nazo
eziba zitambulatambula okwetoola eggwanga lyattu Uganda. Bamuyita Musomba Alozia Bugingo ku nsonga z'ennyumba gye bagamba nti yagigula mu ggwanga erya America, ate kwosa n'ekizimbe eky'omukyala eyafulumya information ng'agamba nti Pastor Bugingo yagula ekizimbe mu ggwanga erya America. Bibimu ku ebitrending akadde kano akometimbagane social media Fadi TV Fadi UG News ku Sane KBTV jiwaliyo KRTV Uganda now zina muzi following temujja kubanga mwejjusa update simbana ze ziba trending okwetoola eggwanga lyattu Uganda bu just following to subscribing onyigene kale bamuyita Makula ku Sane Bugingo yeeganye n'ekifaananyi ky'ennyumba ekitrending agamba nti bannange ani yaleeta ebifaananyi eby'ekinyumba si yange ika n'ekizimbe yakyegaana naga bannange bantu bange mwe bali kunjagala kubanga nga bantaddeko bintu ne musigala nga mukyasondeza Pentagoni yeebaze endigaze n'agamba nti bazenga bamusekako ebintu bingi byatagulanga nako naye agamba nti ababikola mbu bakola ki bwe bageza kubanga bawugula endigaze obutasonda mbu ssente obutasonda ssente za kuzimba Pentagoni era n'agamba nti yeebaza endigaze okola ki okuba nti zimuwulizaamu n'okuba nga zikyamusapootinga n'okuba nga zikyamubaakinga zikyali mabegawe. Agamba ati azeebaza nnyo era azeebaliza ddala kuba agamba nti zikoze eki azimubeeredewo zimuyiriddewo omubiri. Ye Musimba Alozia Bugingo bw'atyo bwakoze eki bw'atyo bw'ategeezezza mbagamba nti ekyamazima kyo mwakola kya tabu nnyo, mwakola kya kabi nnyo, mwakola kya mutawaana nnyo kubanga mwafollowinga ate nga mwasubscribinga ate nga ne munyiga ne kale bagita Fadi TV Fadi UG News ku Sane KBTV UG ku Sane KRTV Uganda no updates mba nazo eziba zitambulatambula okwetoola eggwanga lyattu Uganda. Mwongera okubanga mugifollowinga n'okubanga mugyekumira ennyumba ye etambuzibwa ku social media gye balumiriza nti Pastor Bugingo yagiguze mu ggwanga erya America. Wabula Pastor Bugingo agyeganye agamba nti bannange mwansibako ekizimbe ali kati munsibako nnyumba bannange ebintu si byange. Yaga Pastor Bugingo nti ebintu si bibye kubanga tagendagenda mu America abyeganye. Mbe bulungi ambagala nnyo.